tusituke fena twewombeke tusute linyeyo ngadunje nnyo sewamala musoke eyamalirwa mu byonna tamaso kiwanuka ettendo liryo tuzokukwebaza ayijjajja tuzokukusuta ayitonna sewamala musoke erinnya eddungi olw'omukwano gwo wewatuwa amanyi go mangi ayijjajjaffe kulwanna bambe abambe ekkulu eritaliko mpagi ne kulwa musisi omusisimusi w'ebitonde byonna otuwa matiro tutasa omubi tuzokukwebaza ayijjajja tuzokukusuta ayitonna sewamala musoke erinnya eddungi olw'omukwano gwo wewatuwa mubulire nabo ababula abatannamanya kigambo kye tubunyise enjiri musi yonna sewamala musoke femwe twava tuzokukwebaza ayijjajja tuzokukusuta ayitonna sewamala musoke erinnya eddungi olw'omukwano gwo wewatuwa olw'omukwano gwo wewatuwa olw'omukwano gwo wewatuwa olw'omukwano gwo wewatuwa olusozi olw'ettendo walusinga ensonga ewanga obuyinza n'amanyi n'obulamu mulwo mwe buli tusanyuke tutyaguse tumusuto yenna nnyinimu wanga nini byonna lamula jjajjaffe olusozi olwo olw'ettendo lyekkukumo era ery'amagezi yejjajja w'ensozi zonna
akyetondeka wanga eyabawo ne gunnensi mu nesimiko z'omubiri gy'omusanvu egyo gimamidde olubaale lwonna era nannyini biragiro eby'obuyinza apime ebiseera n'okyusa emirembe gy'ebiramu eyo n'ebeera enkomerero y'ebyo ebibadde ebiramu ne kibeera ng'oluyiira bw'olwokya ensiko mu biseera ebyekyeya. Ayi Tonda eyakisa omubiri gwe eri amawanga gonna, eyagiza okuwumako mu bbanga, eyayambala omuliro okubeera ekitiibwa kyo. Tukwegayiridde Ayi Tonda Namugereka, ffe abaddu bo n'abazaana bo be walonda mu kiseera eky'obusungu obungi okubeera abaweereza bo. Tugondeze emitima gy'abo abafugibwa n'abatufuga, bawulirenga ebigambo ebategeezebwa bakkirize, basobole okulongoosa ebyo ebyakolebwa n'obuyinza bwo, olwo kibeerenga weewaawo akyetondeka eyeetonda weka na weka. Kibeerenga weewaawo Ayi wanga, kibeerenga weewaawo Ayi wanga, kibeerenga weewaawo Ayi wanga. Ekitiibwa, ettendo n'obuyinza bibeerenga gy'oli akyetonde Katonda Namugereka. Ekitiibwa kibeerenga ey'emyoyo musanvu egiva mu ggwe, nga ze mpeke ennamu ez'obulamu bwaffe. Ekitiibwa kibeerenga ey'enjuba, omwezi n'emunyeenye, ebyo ebyakayakanira ensi emirembe egitakoma. Ekitiibwa kibeerenga eri Nnaalongo Namambya kusalawo, asalawo budde buke ne bukya. Ekitiibwa kibeerenga eri jjajjaffe Walusinsi, oyo nnyini nsi, wamu n'ezzadde lye eryamuvaamu, nga gy'emisange egy'oku lukalu n'obuziba. Ekitiibwa kibeerenga eri eggye ly'amayembe, amazadde, amatabaazi n'amakuumi g'empya, agagayitira mu nsolo n'ebyewalula, mu mpewo z'ebbanga, mu miti ne wansi ku myaliiro. Ekitiibwa kibeerenga eri emizimu gy'abajjajjaffe abaatuukiriza emirimu gyo, gwe Tonda Namugereka. Ayi Tonda Namugereka, gwe liiso ddene, gwe lugaba wa byonna, gwe nannyini nsi, nannyini buyinza, nannyini lutonde. Tutuno tukomyewo nate ffe abaddu bo n'abazaana bo, abaana b'obuwala n'ab'obulenzi, okugulumiza n'okutendereza ku lunaku olwaleero lwewateekawo okungaanira wamu mu ssinzizo okuweesa ekitiibwa. Tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde. Tukwebaza olw'okutukuumira abantu baffe ab'enganda n'ab'emikwano. Tukwebaza okutukuumira abakulembeze baffe, Kitaffe Mutonda Ssaabakabona Jjumba Lwalagaweesa n'abakulembeze bonna abakulemberamu enzikiriza yaffe eno, bakabona ne bannabbona. Tukwebaza okutukuumira abantu baffe mu lubiri lwaffe luno, bajjajja b'abaana, bakabona, bannabbona, n'okujjanjaba abalwadde baffe. Twetonda olw'ebyo bye tutasobodde kutuukiriza ng'abaana b'abantu, kubanga tusoomoozebwa mu nsi muno, oboolyawo ne tuva ku lutembe lwo ne tusobya. Tusaba otusonyiwe, otusaasire, tusobole kubanga tusaanidde mu maaso go ku lunaku olwaleero. Tusaba otugulira amakubo, otuwe ebyo bye twetaaga mu bulamu bw'ensi eno, kubanga bajjajjaffe baasobya ne bakitaffe ne basobya, era nga ge gamu ku mabanja ge tusasula. Tusaba okkirize nabo basonyiyibwe, naffe tusobole okufuna emirembe. Tusabira abalwadde bonna abali mu malwaliro, abali mu maka gaabwe, na buli omu waasangibwa, ng'olola omukono gwo ogwo oguwonya, obawe obulamu obulungi. Ebyo ne tubisabye nga tuyita Musewamala Musoke oyo omutukuvu. Bwe tunayogera ku linnya ly'oyo omugulumivu
asingiridde ebigulumivu byonna. Tunaateekanga ebyanyi byaffe ku ttaka, twatule mu ddoboozi erimu nti ogulumizibwenga, gutenderezebwenga, weebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Ebitonde nga bwe byatondebwa ebibiri, katuwulire ekitonde ekikyala. Twebaza eggye ly'amayembe amakuumi agagasobodde otukuuma ne tusigala nga tukyali balamu. Twebaza Nnaalongo Namambya kusalawo, osazeewo ne tutuusa akaseera kano nga tuli balamu. Laba tukuŋŋaanye tuzze okukuweereza, tuzze okusinza oyo Tonda Namugereka. Ssaalongo tukyuse ne tudda gy'oli, tukubye amavi Mukama wange. Saasira sonyiwa obutali butuukirivu bwaffe. Tukwegayira Ssaalongo, komawo mu mmeeme zaffe. Tufukamidde Ssaalongo, kkiriza otuule mu mitima gyaffe, tukuweereze, tukuvunnamire, tukutenderezenga, kubanga tetulina kirala kye tuyinza kukuwa. Tetulina ssaddaaka gye tuyinza kukuleetera mu maaso go okuggyako kuvunnamira, okuggyako kutendereza. Laba tukuŋŋaanye ng'abaana ab'endeemu. Ssaalongo tukwebaza kubanga osobodde otuggyayo. N'otukuŋŋaanya bangi bali eyo balemereddwa. Bangi Mukama wange banoonya we bakusinkana naye ng'ekyo tebannakifuna. Naye ffe baani bojjeeyo ne tutuuka mu maaso go ne tuba nga tukyakugulumiza era nga tutegeera obulungi bw'erinnya lyo. Kale nno Mukama wange omusajja omukulu Saamala Musoke, nfukamidde nga nkwebaza ku lw'ekyo ky'otukoledde. Laba Mukama wange nsabira abaana bonna okuva ebuvanjuba, ebugwanjuba, ebukiikaddyo n'ebukiikakkono. Ssaalongo, nfukamidde abaana bo mbakukwasa, bawe okumanya n'okutegeera, bawe obulamu n'obuwangaazi, basobole okudda gy'oli, kubanga Ssaalongo twawaba, twava ku mulamwa, naye nfukamidde. Totuleka kugwa mu bunnya, totuleka kubula, kubanga gwe ngabo yaffe, gwe kiddukiro kyaffe, ate gwe najja kuleera, gw'ofuga buli kimu, gw'ofuga olukalu, gw'ofuga ennyanja, ebyewalula abantu n'ebinyonyi ebibuuka mu bbanga. Ssaalongo gwe nannyini nsi eno, tudda mu mikono gyo otubambatire, tudda mu buyinza bwo otuluŋŋamye mu byonna bye tukola. Mukama waffe ejjumba lwe waaligaweesa tumuteeka mu mikono gyo, mukuume wonna waatambulira awamu ne Ssenga Kulannama n'abakooza, ng'abo be baweereza abo b'otuteereddewo mu kaseera kano okubeera ekitangaala kyaffe. Nfukamidde Ssaalongo, bawe okumanya n'okutegeera, yongera okubabikkulira bingi n'ezzadde eribavaamu liraba omukisa. Bw'etyo bwe tunaayogeranga ku bulungi bw'erinnya lyo, tunaateeka ebyenyi byaffe ku ttaka ne twatula ne tugamba nti otenderezebwenga, oweebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Tetulekerenga okwebaza ng'otukuumye n'ebizibu by'otuyisizaamu bingi. Ani yali amanyi nti naffe tujjukirwa ne tuweebwa ekisenyiwo? Akyetonde Katonda, enjuba, omwezi n'emunyeenye bitwakirenga bulijjo, abatufuga batusiime n'abetufuga batusiime. Otusiiga akazibu akagonvu, tusanyuse buli atuleebyeko. Mirembe bweza mirembe, mirembe bweza mirembe, mirembe bweza mirembe. Tunaayimbanga n'okutendereza, kubanga essuubi lyaffe n'amagezi gaffe biri mu ggwe. Obulamu n'emirembe gwe bituwa. Akyetonde Katonda, lwanyisa abalabe baffe, kubanga ffe tetulina maanyi g'otuyamba. Ebbanga ddene nga tusekererwa, tuduulirwa, tukonjerwa. Twatya tukumanyanga naye katukutegedde. Emisango gyonna gitukuumenga. Tweme nate okuddamu okubonabona nga bamulekwa. Akyetonde Katonda, tweyanziza, tweyanzigwe, tweyanziza, tweyanzigwe, tweyanziza, tweyanzigwe. Jangu, jangu eno jendi oni wange jangu. Jajjawo yenza kugamba bote bakulimbalimba. Jangu, jangu eno jendi oni wange
kugamba bo tebakulimbalimba nali uwekyo kimanya okusooka ndiba uwone mudda nakumanya dda nga tonnazaalwa yenza kulunda ku nsi nali uwekyo kimanya okusooka ndiba uwone mudda nakumanya dda nga tonnazaalwa yenza kulunda ku nsi jangu jangu eno gyendi oli wange jangu jjajjawo yenza kugamba bo tebakulimbalimba jangu jangu eno gyendi oli wange jangu jjajjawo yenza kugamba bo tebakulimbalimba byoyisemu mu nsi nga bingi ebiwanvu n'ensozi omwo nga tomanyi ddala ani akuyamba nzuuno mwana wange byoyisemu mu nsi nga bingi ebiwanvu n'ensozi omwo nga tomanyi ddala ani akuyamba nzuuno mwana wange jangu jangu eno gyendi oli wange jangu jjajjawo yenza kugamba bo tebakulimbalimba jangu jangu eno gyendi oli wange jangu jjajjawo yenza kugamba bo tebakulimbalimba n'ebirungi nabyo nga bingi byenkuwa enfofulo bikuwa bwentyo kuba oli wange bisiime mwana wange n'ebirungi nabyo nga bingi byenkuwa enfofulo bikuwa bwentyo kuba oli wange bisiime mwana wange jangu jangu eno gyendi oli wange jangu jjajjawo yenza kugamba bo tebakulimbalimba jangu jangu eno gyendi oli wange jangu jjajjawo yenza kugamba bo tebakulimbalimba jangu jangu eno gyendi oli wange jangu jjajjawo yenza kugamba bo tebakulimbalimba jangu jangu eno gyendi oli wange jangu jjajjawo yenza kugamba bo tebakulimbalimba agulumizibwenga atenderezebwenga aweebwenga ekitiibwa basabo ne banyabo abakkiriza mu nzikiriza yaffe ey'obuwangwa n'ennono olunaku olwaleero tusanyuse okubalaba naye simanyi oba emizindaalo gino gikola sigiwulira nze mukulike amakubo mwenna gye muvudde mwebale kwagala enzikiriza yaffe eno tunyolwa era tusaasira abafunye ebizibu mu wiiki yaffe eno gye tukubye amabega ate tusanyuka wamu n'abo abafunye ebirungi si weewaawo olunaku olwaleero waliwo oluusi be mubadde mulabawo wano mu maaso gammwe nga tebaliiwo kabona wammwe kabona w'essinzizo kabona Ibanda Kakoma yalwaziza mukyala we wenjogerera bali mu ddwaliro ate kabona Sekate Mulengera yabaddeko ne safaari gyeyabaddemu tanadda ate kitaffe Mutonda Saba Kabona Jumba Lubwalagaweesa wenjogerera asangibwa mu nsi y'e Kenya e Nairobi so temubuuza tebaliiwo ago ge mawulire ge mbatuusizaako naye kirungi mwewe muli era tugenda kusinza bulungi nga bulijjo kubanga obwa Katonda
butambulira mu mmwe buli omu n'omwoyo gwe. Mu kiseera kino nja kusaba abayimbi mutuweeyo oluyimba lutuleetere anatusomera ebyafaayo byaffe ku lunaku olwaleero. Omulamwa gwe tugenda okutambula nagwo gwa byafaayo eby'obutonzi bwaffe. Kubanga mumanyi omuntu bw'aba tomanyi byafaayo by'obwakatonda bwo, oba byafaayo eby'ekika kyo, oba ebyafaayo eby'eggwanga lyo, oba togenda kukola birala ebiddako. Y'ensonga lwaki abazungu bakulakulana nnyo, kubanga bagoberera nnyo ebyafaayo. Ate mu byafaayo mwe bafuna amagezi agakola ebiddako ebipya, oba oliawo bye mulowooza tebisoboka. N'olw'ensonga eyo mu byafaayo ebyo we tukoma okubinoonyerezaako n'okubimanya, ebyafaayo birimu amaanyi g'obwakatonda. Ebyafaayo ebyo birimu amaanyi g'emyoyo gy'abajjajjaffe. Bajjajjaffe abo balina bye bakolanga, bwe tubimanya ne tubitegeera, nabyo bibulikira mu ffe ne tusobola okufuna okumanya n'okutegeera, ate okukola ebirala ebitutwala mu maaso. N'ebigambo ebyo nja kusaba kwaya tuwe oluyimba, omusomi waffe ajja tufunira ebyafaayo bye tunaafuna okuva mu kitabo kyaffe ekitukuvu Muzaawula. Nga bwe mumanyi nti abasiraamu bafuna ebyafaayo okuva mu Kulaani eby'obwakatonda bwabwe, abakkiriza mu Yesu bafuna ebyafaayo eby'obwakatonda bwabwe nga babijja mu Bayibuli. Naffe enzikiriza ebwangwa n'enono tuyina ebyafaayo eby'obwakatonda bwaffe bye tusimbuliza mu kitabo kyaffe ekitukuvu Muzaawula. N'olw'ensonga eyo bye tugenda okuwuliriza, ate n'oluvannyuma tusobole okuba ate nga tubinyonyolwa okwongera okubimanya n'okubitegeera. Weewaawo. Jakutambula ngera naye, ekiro n'emisana nja kumuweerezanga, sewamala jajja musoke, jakusimbanga mu mugongo gwe. Jakutambula ngera naye, ekiro n'emisana nja kumuweerezanga, sewamala jajja musoke. Nali nnumwa mu mwoyo gwange, nga n'omubiri era bwe gutyo, nanoonya nenoonya wonya yambula, oyo sewamala yekka ye yamponya. Jakusimbanga mu mugongo gwe, jakutambula ngera naye, ekiro n'emisana nja kumuweerezanga, sewamala jajja musoke, jakusimbanga mu mugongo gwe. Jakutambula ngera naye, ekiro n'emisana nja kumuweerezanga, sewamala jajja musoke. Bye nnina byonna era nabimukwasa, sewamala birungamye, sirina kyange byonna nti eyabimpa, bitwale byonna twala. Jakusimbanga mu mugongo gwe, jakutambula ngera naye, ekiro n'emisana nja kumuweerezanga, sewamala jajja musoke, jakusimbanga mu mugongo
nja kutambula ngera naye ekiro n'emisana nja kumuweerezanga sewamala jjajja musoke Simbanga mugongo gwe nja kutambula ngera naye ekiro n'emisana nja kumuweerezanga sewamala jjajja musoke nja kusimbanga mugongo gwe nja kutambula ngera naye ekiro n'emisana nja kumuweerezanga sewamala jjajja musoke agulumizibwenga atenderezebwenga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Tubaaniriza nnyo bassebo ne bannyabo mu kifo kino ekitukuvu eky'omutukuvu jjajjaffe Sewamala Musoke. Tubeebaza okuyita mu wiiki mwena abafuniddemu ebizibu eby'enjawulo tumwekwate, abaviiriddwako abaabwe tugambe nti bweza bw'ataata kinene ne maama Nabinene. Abapya abatweyunzeeko leero nja kusaba tuwanike ku mikono ng'ozze leero. Weewaawo twesiime nnyo balaba. Munnange wano wozze tokoze ensobi, oli mu kifo ekituufu era okoledde ddala ng'akawuulu akagezi kagenda okunywa obusogozi kaleka keeyalidde. Oli mu kifo kituufu, byonna byonna by'oyitamu ebyo n'ebisoomooza, ekyokukola kiri kimu ofukamiraawo n'osaba omutukuvu Sewamala Musoke atudde muno byonna ajja biddamu era ajja biwulira. Okusinga bali abaleekaanira Yesu nga teboogera nabo, balinda lwalidda naye alinda lwe baligenda, ne gye bamuziika taliiyo. Kale nno tumwekwate agulumizibwenga ddala. Yenze omuzirango mwanje bamweyana, era kino kye kyawandiikibwa ky'olwaleero kigamba nti omulembe omutangaavu. Omulembe omutangaavu gwatuwa ebikolwa, buli kikolwa gwabeera mwoyo. Ku lw'obutangaavu gwatuwa kiwanuka, ku lw'okuluŋŋamya n'okugumya wamu n'okukuuma ebyo ebyakolebwa mu butonzi gwatuwa ndawula. Ku lw'okusisimula ebyali byebasse gwatuwa musisi. Ku lw'obweyimirize bw'ensi gwatuwa Musoke. Ku lw'okusalawo kwa byonna era n'okweyanjuluza kw'ensi gwatuwa Nabamba. Ku lw'empewo y'ensi ekuuma ebiramu byonna okubeera ebiramu gwatuwa Kawagga. Ku lw'okutambula kw'emyeyo n'ebyo n'obwanjulukufu bwagwo gwatuwa Kitinda. Ne gibeera emyoyo omusanvu egy'obwakatonda era enneesimuko y'emibiri omusanvu mu bwa Sewamala eginyweza obwakatonda. Omulembe tonda. Emyoyo gino gyonna gyesumika mu lule olwetimbye ebbanga
olwa Musoke ne Namusoke okuggyayo obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo nga bwe bwa Katonda ddala. Mu kikolwa ekyo ekibumbawumbako emyoyo gyo tufuna emyoyo ebiri, obwa Ssewamala Musoke n'obwa Maama Naamala Namusoke. Olule lwa Ssewamala Musoke ne Maama Naamala Namusoke lwe lwamaamira eggi lya Ttonda eriri mu nsozi z'e Walusi emirinze mu mabala 7 aga Musoke ne Maama Naamala Namusoke. Ezo nga zendiri ezaaliikiriza eggi eryo omwegalulira ebiramu bino wammanga: ebisolo, ebyewalula, ebinyonyi, ebimera wamu n'ebiwuka. Ezo ze zibeera endyo 5 ez'obutonzi ezize zeeyawula muveemu enkerettanya ensajja n'enkazi. Enkerettanya ensajja ye muntu nsolo, kijjolooto, sennambi. Enkerettanya enkazi ye nassanga nassolo, era nga eyo y'entandikwa y'abantu ababeererevu ffenna mwe tuva. Bw'atyo bw'ayogera omutukuvu Ssewamala Musoke. Ebilongo bino byani bandawula, zale n'abatonde bani y'abalongo b'obutonzi bani bandawula, olula ositegedde. Ebilongo bino byani bandawula, zale n'abatonde bani y'abalongo b'obutonzi bani bandawula, olula ositegedde. Okusooka kw'obutonzi lyali ttondo eryawulunguka ng'ate bwe ligaziwa, munda mwalyo nga byaziki ate era mwe mwava na buli ddoboozi lye tumanyi. Eryali ettonne kiba kitondo olw'obunene bwakyo ne kyabikamu. Bikolwa bingi ebyatuukawo ebikolebwa kwolwo bye bigambo leero, na buli kikolwa ne kyeyimirirwa omwoyo waakyo kwe kubeera kwakyo. Olw'okugugumuka yali musisi olw'ekitangaala ekiwanuka, obwanjulukuku bw'ensibwa Nabamba obweyimirize bwali bwa Musoke. Okunsempe obwakawaka era okugatta kw'ennyingo kwa Kitinda. Okubawo kwa byonna bwandawula kuba ye yalawula byonna ebyakolwa, era yabiraniza mwattu tubirabeko, enannyini zadde gwe nyimbako. Ebilongo bino byani bandawula, zale n'abatonde bani y'abalongo b'obutonzi bani bandawula, olula ositegedde. Ebilongo bino byani bandawula, bazale n'abatonde bani y'abalongo b'obutonzi bani bandawula, olula ositegedde. Ebiriwo leero bisomesa byaliwo bwe gwali olubereberye bwe guliba. Obuyinza bwa Tonda bwakwasibwa biramu bwe bwa Katonda nze bwe nyimbako, era ekitalina bulamu tekitonda. Okugeza ng'ejjinja lyaliwo, enjuba omwezi emunyenye byaliwo, olw'okubeera kwabyo tebitonda, tebizaala, tebikula, tebisenga. Y'ensonga buli nsi zivunamira byo bwe mutudde obwa Tonda namugereka. Ebilongo bino byani bandawula, zale n'abatonde bani y'abalongo b'obutonzi bani bandawula, olula ositegedde. Ebilongo bino byani bandawula, bazale n'abatonde bani y'abalongo b'obutonzi bani bandawula, olula ositegedde. Wetuduka ku musota n'ensekamu gwakema Iva nakwatako, wabula bana buwangwa mwesuneko. Amadini g'abazunzi kaweddemu, mwalimba bannansi ne muyitawo. Kasitole kaddamu n'ekaawa ko okuva buto nga nze saakagula. We twazannyira taata ne nnyabo boyinga fa mazima twagamanya, wabula kasineema kanyumamu naye nga kalabika kaweddeyo. Musanyuse nnyo leka tuddeyo, mulamwa kwa leero twejjukanye. Kabaka w'ensi eno gwe nyimbako, esserulyo Lulanda Kabaka Ndawula. Ebilongo bino byani bandawula, zale n'abatonde bani y'abalongo b'obutonzi bani bandawula, olula ositegedde. Ebilongo bino byani bandawula, bazale n'abatonde bani y'abalongo b'obutonzi bani bandawula, olula ositegedde. Ndakola ffenna tweyanziza
abayimbi baffe abalungi tweyanzeege n'obwotuula wali n'ekitabo kyo genda nakyo kiri wano. Tweyanziza abayimbi baffe mu bongere engalo ez'amaanyi. Mukube eza Kabona Nyanja. Kale bwe bwamwoyo obutambulira mu ffe, nawe atudde awo obutambulira mu gwe, naye obadde tonabunoonyerezaako kumanya oba obulina oba tobulina. Olwaleero ebyafaayo byaffe ebitusomeddwa mu biwulidde bye tugenda okutambulirako, kubanga ekifo kino tukiyita ssinzizo, mwe tujja okusinziza omutonzi waffe. Tetugenda kusinza mutonzi kumumanya na kumutegeera nga tetutegedde obutonzi bwabaawo butya bwajja butya. Omuntu ayinza n'okubuuza ekibuuzo nti obutonzi kye ki? Osanga omu asobola kukyanukula oba omulala tasobola kukyanukula. Omuzirango obutonzi kiki? Kyeki obutonzi bw'oba olowooza? Obutonzi kiri mu bwa babiri, obwa Nnaalongo, obwa Ssaalongo ne Nnaalongo. Kiri mu babiri, obwa Nnaalongo n'obwa Ssaalongo, naye tekiweddeeyo. Kabona Nyanja osobola kukimalayo? Weewaawo. Obutonzi nyinza bunnyonnyola bwe nti bwe buyinza obutudde mu butalabika oba obuwa ebiramu byonna amaanyi okubaawo n'okuzaala bisobole okwala. Weewaawo. Omanyi ekibuuzo ekyo kiyinza okuvaamu ansa nga 10, naye zonna nga nki? Zonna nga ntuufu. Ansa ze bazzeemu zonna nki? Ntuufu. Naye eyange tebagituuseeko, nange mbadde n'eyange. Ansa eyange egamba nti obutonzi kwe kuteekawo ekyo ekitabaddeewo. Omutonzi yagenda okutonda ensi eno yaliwo? Teyaliwo. Singa yaliwo teyali gitonze. Omutonzi yateekawo ekyo ekitaaliwo, n'atonda ensi n'ebitonde ebirimu. Kwe kutonda bwe butonzi bw'ettambuliramu. Naye bulimu answers nyingi nga bwe baanukudde obwa Ssaalongo, obwa Nnaalongo, obuyinza, amaanyi, byonna bitambulira mu ki? Bitambulira mu butonzi bwaffe. N'olw'ensonga eyo bwe tumanya obutonzi bwaffe nga bwe mbategeezezaako nti Abawarabu bamanyi obutonzi bwabwe era bakolera ddala batwalira ddala obuvunaanyizibwa okulaba nga bategeera obutonzi bwabwe, ne bawandiika n'ekitabo Kulaani bategeere obutonzi bwabwe, bategeere ebyafaayo bya Muhammadi n'ebirala, n'Abayisirayiri n'Abaroma n'abaki bwe batyo. Naffe ng'abakkiriza mu nzikiriza yaffe ey'obuwangwa n'ennono, bwe tutaategeere ebyafaayo by'obwakatonda bwaffe tetujja kumanya nzikiriza yaffe. Ate bwe tutaagimanye tetujja kugyagala. N'ekinaavaamu ojja kusanga nga ffe abakkiriza tukola ebintu ebikontana n'enzikiriza yaffe olw'okuba tuba tetumanyi ebyafaayo byayo. Kubanga bw'otamanya byafaayo eby'emabega ebyaliwo toyinza kukola ebipya ebiddako. Ate bw'omanya ebyafaayo bisutula amaanyi mu ggwe, bisutula obwamwoyo mu ggwe, naawe n'ofuna amagezi okumanya n'okutegeera okukola ebirala ebiddako. Y'ensonga lwaki abasajja Abachina abo n'Abaindia n'Abajapaani bakola ebintu bye tulabira ddala nti tebisoboka, naye ensonga eri nti
bamanyi obwakatonda bwabwe, bamanyi ebyafaayo by'obwakatonda bwabwe. Kati mu kubimanya amaanyi agari mu byafaayo ebyo ag'obutonzi gajja ne gabalabikira ne batandika okukola ebyo bye tulabira ddala nti tebisoboka kukoleka. N'olw'ensonga eyo olwaleero tugenda kusoma ebyafaayo ku nzikiriza yaffe kubanga ensonga enkulu etuleeta wano. Bwe tujja mu kifo kino eky'essinzizo tuba tuzze okugulumiza, okutendereza n'okwongera okumanya enzikiriza yaffe, ebyafaayo byayo. Manya abantu bangi mwabadde mu basiraamu nga mwasoma ebyafaayo by'abasiraamu, mubadde mu Balooma mumanye ebyafaayo by'Abalooma n'amadiini amalala. Naye ebyo ebiri mu ggwe byewakuliramu ng'osoma, bw'oba toyize ate byafaayo eby'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, biri bijja kusigalamu kubanga ekifo kyabyo ekyo kijja kusigalamu. Naye bw'oyingizamu bino byafaayo eby'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono bijja kugobamu biri osobole okufuna okumanya n'okutegeera. Ekyafaayo ekikulu kye tugenda okuyigako olwaleero, tugenda kusoma ku ntandikwa y'amannya. Amannya gaabaawo gatya? Tugenda kusoma ku byafaayo by'amannya gatandikira wa, gaabaawo gatya. Buli kimu ky'olaba mu nsi muno kirina entandikwa yaakyo, kirina ebyafaayo byakyo wekyatandikira okubeerawo okutuuka olwaleero gwe w'okirabira. Amuzirango olulwedde nsomera w'otandikidde awo sentensi emu. Somera otudde, somera nja kuwulira. Omulembe omutangaavu gwatuwa ebikolwa, buli kikolwa gwabeera mwoyo. Ku lw'obutangaavu gwatuwa kiwanuka. Neboolekerawo. Tuli ku mulembe ki? Omulembe omutangaavu. Omulembe omutangaavu, omulembe gwe tusomako olwaleero gwakuna. Naye tuleseeyo emirembe esatu emabega. Ogulimu ogwakatonyeze, ogw'ekizikiza n'omulawula. Waliyo ebyafaayo. Naye njagadde olwaleero tusome ku mulembe ogwokuna ogulimu ebyafaayo by'erinnya. Erinnya lyonna eriri mu nsi we lyatandikira waliwo ekikolwa. Kati omulembe omutangaavu gwalimu ebikolwa. Ebikolwa ebyo byali biki? Byavaawa. Mu kiseera ekyo ekizikiza omwatonderwa ebitonde byonna mwe bisibuka, kye kiseera mwe kyakola ki? Mwe kyayabikira. Mu kwabika okwo mwalimu amaanyi ag'omutonzi n'obuyinza obw'emyoyo, kubanga emyoyo egyo gyali mu kizikiza omwo era gye gyateekateeka ebitonde ebyo ng'omutonzi bwe yateekateeka. Naye buli kikolwa ekyabaawo nga bw'olaba nti akasana kaase, ekyo kiba kikolwa. Kati olw'ekitangaala, olw'akasana kano akaaka, ekikolwa ekyo ne tufunamu omwoyo kiwanuka. Erinnya lya kiwanuka ne likola ki? Ne litandikira awo. Awo kiwanuka we yatandikira. Erinnya bw'etyo bwe lyakola ki? Bwe lyajja erya kiwanuka. Mwoyo mutonde. Manye tulinayo bakiwanuka babiri. Tulinayo kiwanuka omulya mmere, tulinayo n'ekiwanuka omwoyo omusange. Naye ng'omulya mmere era yakopa erinnya eryo ery'omwoyo n'alyetuuma nga bwe twetuuma abanakayima, abanandawula, abaki. Kubanga ffe tetuyina byaffe bye twatandikawo, wabula
tugenda n'ebyo omutonzi byakola ki bye yateekawo. Era omuntu nga togoberera omutonzi bye yateekawo togenda kubaako naawe ebirala by'ogenda okukola oteekewo, kubanga omutonzi yajja kuwa okumanya n'okutegeera naawe okubaako kyokola ki kyoteekawo. Yongerayo. Ku lw'okulamya n'okugumya awamu n'okukuuma ebyo ebyakolebwa mu butonzi gwatuwandawula. Ku lw'okugumya n'okulamya n'okulawula kyali kikolwa, kyali kiki? Ne tufunamu omwoyo ki? Ne tufunamu omwoyo ndawula. Ndawula we yakola ki? We yatandikira. Tuli mu byafaayo, amanya ago gajja gatya. Kati mu kiseera kino bakubuuza oyagala tukutuuma erinnya ki? Njagala ndawula. Naye nga ndawula gwe weeyita tomanyi yatandika atya, yatandikira wa. Okuva lwaleero ndowooza ogenda kukitegeera nti ndawula wa we yakola ki? We yatandikira. Ndawula yakwasibwa okugumya, okunyweza, okulawula. Yatereeza ensusu zaffe zino, yakola amabala g'ensolo zonna yazitona, yakola ensusu zonna eza buli kitonde, kagube muddo, kagube muti, keebe endeku, kakibe kiki. Ndawula yakola ki? Yakola sumuusi y'ebitonde. Bwe buweereza bwe yakwasibwa. Era y'ensonga lwaki mu ebyo byonna bye yalawula alina bye yeesigaliza. Kyeyasiima n'agamba kino kyange, bwe nkirabula bajja kukintwalako, n'agaana okukirawula. Ne kisigala nga kikoze eki? Nga kikitunuulidde. Ekyo kiba kyani? Nga ki? Alina ekyamanyiiko ekifaanana bwe kityo ekyandawula. Ekabona nnyanja. Endeku taata. Waliwo endeku. Endeku gye muyita eyandawula amanyi bwefaanana? Teyagirawula, teyagikola sumuusi, yagyesigaliza ye yandawula. Erinayo ekirala? Alina butolobojjo, alina obusundosundo. Alina obusundosundo. Oyo luba bbanja ndawula aba mu banja asobole okukola ki? Okutereeza ebyandawula. Waliyo n'emiti. Mulina nsaazi nyingi? Mpa. Weewaawo. Omuti gwonna ogulina amagwa gwe yagaana okulawula gwani? Gwa ndawula yagwesigaliza. Erina ekirala? Waliyo ffene. Ffene naye yandawula kubanga teri sumuusi. Teri ki? Teri sumuusi. Naye yaani? Buli kyonaalaba kyonna nga tekirina lususu luteredde bulungi, omusajja oyo yakola ki? Yakyesigaliza. Tuli mu kusoma aba tuli mu kuyiga? Ndowooza n'ekitaffe eri. Tuyiga ki? Obwakatonda bwaffe. Ebyafaayo by'obwakatonda bwaki? Bwaffe. Somera akalayini akalala. Ku lw'okusisimula ebyali byebase byonna gwatuwa musisi. Ku lw'okusisimula twafuna ekikolwa. Ekikolwa ekyaki? Ekyokusisimula twafuna musisi. Era musisi oyo gwe mwoyo gukusisimula n'obwoba lumutiro weebase. Gwe gukusisimula ngamba katuvaayo n'ovaayo bulungi. Naye singa ova mu tulo nga musisi tanatuuka kusisimula yekka, omuntu n'ajja n'akukonako bw'atu n'ovaayo. Ovaayo oteredde? Ovaayo toteredde. Kubanga oyo aba akoze omulimu ogutali guki? Ogutali gugwe. Aba yeeyingiza mulimu gwa musisi, agezeeko akusisimule, oba oli awo oli mu birooto byo, oli mu bubaka bwo, emyoyo gikyakuweereza, musisi akyakulambika, oli n'akukonako n'ovaayo n'ogugumuka bugugumusi. So oyo musisi yakola obuweereza obwo obw'okusisimula. Era n'okutusisimula okumanya n'okutegeera n'okumanya obwakatonda bwaffe, singa
oba okyebasiza obwongo nga tonategeera musisi akusimula nakuwa okumanya n'okutegeera. Era musisi ayita n'anyenyanyenya n'akankanya ensi eno n'owulira nga eyuguuma oye musisi. Soma kaddako tulabe, tuli mu kuyiga. Ku lw'obweyimirize bw'ensi yonna gwatuwa musoke. Ku lw'obweyimirize twafuna omwoyo musoke. Kyali kikolwa ne kivaamu omwoyo musoke. Era gwe guvaamu tujja kwongera kukyetegereza awo. Gwe mulaba rainbow gye mulaba waggulu awo gwe muyita musoke. Omwo tugenda kusembayo awo mwe muva Sewamala. Tugenda kulaba Sewamala ajja atya. Ku lw'obweyimirize twafuna musoke. Genda maaso. Ku lw'okusalawo kwa byonna era n'okweyanjuluza kw'ensi gwatuwa Nabamba. Ku lw'okusalawo kwa byonna n'okweyanjuluza kw'ensi ne tufuna Nabamba. Omwenabamba gwe gutuddemu obuzadde bwaffe oba okuzaala. Ensi esobole okweyanjuliza ewere. Okweyanjuliza kwe kuba nti ensi erimu ezadde, amawanga gonna galimu abantu, ebitonde byonna bizaala bitambula, ensi ne yeeyanjuliza n'efuna ebitonde mu bungi. Oyo Nabamba ke kabonero ak'ekikolwa eky'okuzaala ne tweyanjuliriza mu nsi eno ne tuba nga tuwerera ddala. Genda mu maaso. Emyoyo gye twali tukisome tugimaleyo. Ku lw'empewo y'ensi ekuuma ebiramu byonna okubeera ebiramu gwatuwa Kawagga. Ku lw'empewo twafuna omwoyo Kawagga. Empewo eyo bwe yajja, ekikolwa ekyo eky'empewo bwe kyajja, erinnya empewo yali ebiriiwo. Mu bitonde ne ku nsi, kubanga gwe mwoyo ogufuga ennyingo zino okusobola okukola bw'oti. Bw'oba oli bw'oti osobola kutambula. Singa amagulu gonna gali bwe gatyo osobola kutambula. Obeera ng'omuti gwa kalituusi tovaawo. So Kitinda yakola, yakwasibwa obuweereza obwo obw'okutindira ennyingo ezo, kubanga zino ennyingo. Ekigambo kutinda kifaanana oba kiri nti okukola amadaala, steps, n'oteekawo. Kati oyinza okubala ennyingo z'olina okuva wansi. Wano mu Kagombanvule twali nnyingo wano. Eno nnyingo. Kati ye n'atandikirawo n'atuuka wano ku Vivi nayo n'akaki n'ateekawo n'atindawo endala.
n'ayambuka n'atuuka wano n'atinda mpaka lwamaliriza osobole okuba nga okola ki otambula. Emyezi tuli ku mulamwa ki njagala atambule ffenna tuli ku mulamwa ki ategedde ambulire tuli ku mulamwa ki sebo wama tuli ku mulamwa ogw'okumanya entandikwa y'amanya amanya gabaawo gatya ebyafaayo byaki bagamba nti bwekyali olubereberye bwe kirine kaakano era bwe kiriba. Entandika y'amanya nga bwe yatandikira mu myoyo emyoyo naffe ne gigatuwa naffe ne tugeetuuma ne tufunayo n'ebikolwa ebirala bye twafunamu amanya gaffe. Mwe amanya gamwe ge mwetuuma ag'emiziro mumanyi nti byali bikolwa byali bikolwa lwaki wabaawo ab'emmamba ne beeyita ab'emmamba waliwo ekikolwa ekyabaawo ekika ekyo kikole ki kibeewo waliwo ekikolwa ekika ekyengabe okubaawo ekikolwa ekyo bwe kyabaawo ne watandikawo ekika ekyengabi buli kika okubaawo n'amanya gaakyo kyali kikolwa. Tugende ku byalo kumanya g'ebyalo wali bayitawo Kampala. Kampala mmanyi lwaki bagiyita Kampala? Anakimanyiiko lwaki bagiyita Kampala? Waliwo akasozi nga kaliko ensolo ze bayita empala. Kati njagala okola okunoonyereza olwaleero essomo lye tufunye buli linnya ly'ekyalo ky'owulira waliwo ekikolwa oba waliwo ekintu ekirabika. Eyo waffe beetandika okuzimba obusenta obw'obuyumba obuliko ebyayi obuyumba obutandika mu byalo eyo nga bazimbisa byayi bateera kubutuuma amanya ki ane yali agawuliddeko mukaayi batuumawo muki basinziira ku kayumba kali akaki ak'ebyayi ke bazimbawo erinnya ne likula ne libeera mukaayi ate erinnya liba terikyavaawo. Omwana n'omuziku alikola ki alirisanga oluba lyayingiradde mu kompyuta y'omutonzi nti walina okubeera mukaayi. Wano bayitawo mu kirowooza waliwo ensonga lwaki bayitawo mu kirowooza wali bayitawo mukono waliwo ensonga lwaki bayitawo mukono n'ebitundu ebirala ebyewammwe buli linnya liyina entandikwa yaalyo. Muzeeyi ate bukomansimbi bukomansimbi eyo osanga abantu baba bakolerayo nnyo ssente nga bakolerayo ssente owulidde nejjajjandigwa nawulidde mu katambike ng'agamba yakolayo ssente eyo Masaka nyingi Masaka ndowooza erinnya we lyatandikira nga waliyo ssente ng'abantu bakolayo ssente naye bagiyita bukomansimbi. Eriyo gy'okolera waliwo erinnya eddala abantu bwe baatandika okuzimba obuyumba obw'amabaati mu kasenta nga wali mu kirowooza oli n'ateekawo akayumba ak'ebbaati nga batuumawo erinnya bayitawo linnya ki bayitawo mu kabaati bakayita akabaati bayita akabaati awo bayita ekibaati oli aba yateekawo ekiyumba nga kinene nnyo kyakibaati n'akuba ekibaati oba ng'akikubye bw'ati nga bwe yakikubye ne bayitawo mu kibaati. So olwaleero njagadde tusome ebyafaayo by'amanya tutegeere nti amanya gasinziira mu butonzi bwaffe. Gasinziira wa? Mu butonzi mu myoyo. Era nga mbakakasa nti wali kitambula ku nsi kuno ekitali mu butonzi bwaffe. Tugende tutambule nsomerayo njagala kitundu ekyo tukiyigeko tukisomeko twaze kusoma kati olwaleero ku butonzi bwaffe tubutegeere. Nabwe gityo ne gibeera emyoyo 7 egy'obwakatonda
era enneesumiko y'emibiri omusanvu mu bwamusoko eginyweza obwa Katonda. Egyo ne gibeera emyoyo musanvu eginyweza obwa Katonda. Era egyo emyoyo musanvu gye gyateekateeka ebitonde byonna mu kizikiza muli. Era nakati gikyakola gikyateekateeka. Singa emyoyo egyo tegiriiwo, abakyala mwabadde temukyazaala, naye gikyakola obuweereza bwagyo. Era gye giteekateeka omwana wo mu lubuto. Mu lubuto waliyo ekizikiza oba waliyo ettaala? Ani yali alabyeyo oba tiwali ttaala? Era emyoyo gikyakola obuki? Obuweereza bwagyo. Giteekateeka ekitonde ekyo kiri mu lubuto, buli kimu Kitinda najja, Musoke najja, Musisi najja, ne bikola omuntu oyo n'afuluma nga muntu. Nga Kawaga bw'aba tanatuuka tebamugyayo, bayinza kukola loosi. Balinda Kawaga akole ki? Ayingirewo. Era Kawaga bw'ayingirawo ng'omwana oyo afuluma. Bw'amala okufuluma balinda ddoboozi. Ddoboozi kyekiwanuka ddoboozi. Omwana oyo bw'afuluma alina okufulumya eddoboozi. Bw'atafulumya ddoboozi bakola bati? Abakyala mukola muti omwana nga takaabye? Mumusunaasuna? Mumukuba? Olwo nno baba banoonya obwamwoyo. Baba banoonya buki? Omwoyo. Omwoyo ly'eddoboozi lino. Omwoyo lyeki? Omwoyo ly'eddoboozi ate bwe bulamu. Era omwana oyo singa batavuddemu ddoboozi, nsuubira ayinza obutabeera mulamu. Y'ensonga bakola kyonna ekisoboka omwoyo ogwo gukole ki? Guyingire mu nsi. Omwoyo ogwo gukole ki? Guyingire mu nsi. Ly'eddoboozi bwe bulamu. Era y'ensonga lwaki ekiseera bwe kituuka omwoyo gwe guvaamu ne guddayo gye gwava, awo ne mugamba mutya? Nti omuntu akoze ki? Nti omuntu afudde. Owulidde? Omubiri guno gwe twambadde, omubiri guno gukolerwa wano ku ttaka wano wansi. Kubanga omubiri bw'otalya mmere eva mu ttaka tobaawo. Kati ebyo tulya bye bizimba ennyama. Kati kino kimotoka omwoyo mwe gutambulira, naye gwe gwajja buzi. Omwoyo gwajja buzi. Gwagira amasannyalaze gakiwanuka, ne gufuna emusisi n'agusimula, ne guyingira mu kkolero lyagwo gye genda okuteekateekera emmotoka yaagwo gye gunaatambuliramu ku nsi. Kati omubiri gw'oyambadde mmotoka ya mwoyo. Tuuka ekiseera ne guvaamu ekimotoka ne kisigala awo ne kidda mu ttaka. Ebyo mubitagadde? Ebyo nno byafaayo, twagala tubimanye tubitegeere. Tuli ku bwa Katonda bwaffe. Ku bwaki? Nsomeraako tugende mpola mpola. Guno omulembe ttondotonda. Emyoyo gino gyonna gyesumika mu lule olwetimbye ebbanga olwa Musoke ne maama Naamala Namusoke okuggyayo obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo nga bwe bwa Katonda ddala. Mu kikolwa ekyo ekiwumbawumbako emyoyo egyo tufuna emyoyo ebiri, obwa Ssewamala Musoke ne maama Naamala Namusoke. Ne bwolekera awo. Mutegedde Ssewamala gye yava? Waliwo abadde agitegeera bw'atyo nga bwe kiri? Ssewamala bw'atyo bwe yabaawo. Ssewamala gy'emyoyo gyo musanvu egitonda, egiteekateeka ebitonde byonna nga bwe muwulidde bwe gyafuna obuweereza bwagyo
ne gifuna amanya gaagyo. Kati egyo emyoyo gyonna omutonzi gye yawumbawumba mu myoyo ebiri mwe muva Sewamala Musoke ne Naamala Namusoke, ng'obwo bwe bwaki bwe bwa Katonda bwennyini. Ekitegeeza ge maanyi ageegattidde awamu n'obuyinza obwa Katonda bwennyini. Ekitegeeza bwe tubeera wano owa jjajjaffe Sewamala tuba tuli mu maanyi ag'obwa Katonda n'obuyinza bwennyini, kubanga emyoyo gyonna giri mu ye, mwe gisinziira okuweereza n'okukola emirimu gyagyo. N'emyoyo emirala gyonna muyinza okulowooza nti ate emyoyo nga mingi nga mwogeddeyo 7. Emyoyo gyonna gye giri mingi naye gyonna giva mu egyo gye giteekateeka, era egyo gye giyina abagiyambako. Giyina emyoyo egiyambako gy'otasobodde kubanga owulira olwaleero, naye olunaku olulala tujja kugyogerako, naye nga emyoyo gyonna gya butonzi. Kati okunyweza obwa Katonda amaanyi n'obuyinza, emyoyo gye gyonna Mutonzi yagigattira mu jjajjaffe Sewamala Musoke ne Naamala Namusoke, nga bwe bwa Katonda bwennyini obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo. Mu nsi muno Omutonzi yatonda ebintu bibiri, tewali kisobola kubeerawo oba kukolebwa kintu kimu. Ani akimanyiiko? Nyinza okubalimba nno. Ani amanyi nti ayinza okukozesa ekintu kimu ne kimukolera ky'ayagala? Ampeeko ekizampo. Mwe abakyala abafumba, nza kukuma olukulu mu kyoto ne lwaka, mpozi ng'oluyeeko peteroli oba parafini. So mu nsi muno ebintu bitambula biki? Obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo. Ensonga lwaki mu nsi muno tufunamu ekirungi n'ekibi. Gwe kyoyita ekibi ate mwofunire kiki? Ekirungi. Kubanga Omutonzi ekibi yakiteekawo ng'essomo. Kubanga omuntu bw'obeera mu birungi byokka toyiga, tosoma. Owulidde? Kyova osanga omuzadde bw'otiitiibya nnyo omwana n'omuwa ekisa ekiyitiridde, omwana oyo ayinza okukola ki? Okwonooneka. So omuyisaamu kakibooko omukangamu n'akenga. So ekibi kirungi, gwe kyoyita ekibi nakyo kiki? Nakyo kirungi, kubanga ofunira okumanya n'okutegeera n'ofuna ku kyoyagala, gwe kyoyita ekiki? Gwe kyoyita ekirungi. Naye nga okifunye kuva mu kiri ky'obadde oyita ekibi, mw'ofunidde okumanya n'okutegeera. Obitegedde? Kitabo kyaffe, kitundu kyaffe kiweddeyo. Olule lwa Sewamala Musoke ne Naamala Namusoke lwe lwamaamira eggi lya Ttonda eriri mu nsozi z'e Walusi emirinze mu mabala 7 aga Musoke ne Namusoke. Ezo nga z'endira ezaaliikiriza eggi eryo omwegalulira ebiramu bino wammanga. Lekeraho katono. Ndowooza kati mukitegedde. Jjajjaffe Sewamala Musoke ne Naamala Namusoke ze langi 7, lwe lule olwetimbye waggulu. Musoke ndowooza mummanyi. Enkuba bw'eba eyagala kutonnya oba nga si nnungi, obweyimirize obwa Musoke bujja ne buyimirirawo, lwe lule olwo olw'erangi olw'ekkala 7 ye Sewamala Musoke. Era olaba bakuzizaayo eri mu kizikiza nti emyoyo gyo 7 egyetimbye olule olwo gye gyamaamira eggi. Eggi lye lyali mu kizikiza, omweyalulwa tusomereko tulabe mweyalulwamu biki? Kigamba nti olule lwa Sewamala Musoke ne maama Naamala Namusoke lwe lwamaamira eggi lya Ttonda eriri mu nsozi z'e Walusi emirinze mu mabala 7 aga Musoke ne Namusoke. Ezo nga z'endira ezaaliikiriza eggi eryo omweyalulira ebiramu bino wammanga. Soma. Ebisolo, ebyewalula, ebinyonyi, ebimera n'ebiwuka.
lekerawo ndowooza mukitegedde. Obwakatonda bwonna omutonzi yabusibira mu Ssewamala Musoke ne Namala Namusoke mwe muli obutonzi. Era emyoyo egyo gye gyamaamira eggi eryavaamu endyo 5 ez'ebitonde nga bwe mubiwulidde. Si weewaawo nga tosomeddeemu olulyo lw'abantu teruliimu? Someramu olulyo lw'abantu tuwulire. Tweyongereyo. Totaona sigira okomyawo. Omuntu ayinza kwebuuza nti ate ffe abantu twavaawa? Basomye endyo emeka? 5. Naye tetuwuliddeemu olulyo lwaki? Lw'abantu. Ani ayinza okukimanyaako? Olulyo lw'abantu luvaawa? Abannanyanja weka. Olulyo lw'abantu lwava ku biki? Tulu bisolo. Abantu tuli biki? Twagira mu lulyo olw'ensolo. Owulidde? Kubanga naffe tuyina ennyama nengo naye bw'eba eyagala ekulyako n'empologoma ekulyako nawe ng'oba oli embuzi kubanga bw'oli enti. Owulidde? Naffe tuli ki? Tuli bisolo. So omutonzi atutegeeza nti ffenna tuli bitonde bye. So endya 5 ezo mwe muli ebisolo, ebimera, ebyewalula, ebinyonyi n'ebibuuka. So omutonzi atukubiriza obutakola bintu ebyo mu nkola ey'ettima. Era n'atugamba buli kitonde okubeera nga kiramu kirina okuba nga kirya ku kinnaakyo oba kisolooza ku kinnaakyo. Mukitegedde? Gwe bw'osala embuzi n'ogirya tolina musango gw'oba okoze. Obulamu bwayo bw'obugyeko naye oba tokoze musango. Naye bw'ogitta n'ogisuula nga togiridde oba okoze muki? Oba okoze musango. Tota kisolo kyonna nga togenda kukola ki? Togenda kukirya. Oba okoze muki? Tosangaawo kawuka gwe n'okala n'okalinyirira n'okatta. Oba okoze omusango kubanga nakyo kiki? Kitonde mwena mwava mu gyeri. Kiwe ekitiibwa kyakyo kitonde kya mutonzi. Omutonzi bw'atyo bw'atugamba. Naawe empologoma bw'ekulya eba terina musango gweziza. Tegedde? Tulya olusolo olulyo olw'ebimera lwe lulyo olusinga okweyimirira ebitonde ebisinga obungi. Byonna bifiidinga oba birya ku lulyo olw'ebimera. Era mwe muva n'eddagala eritujjanjaba. Mukooye ndekeraawo. Nakyo ogamba? Abantu ate bo abalya bannaabwe nabo tebalina musango. Abantu abalya bannaabwe balina omusango. Balina omusango kubanga omuntu wa kitiibwa. Omuntu waki? Wa kitiibwa era wa njawulo ku bisolo, ku bitonde byonna. Omutonzi yamuwa okumanya n'okutegeera n'amuwa okufuga ebitonde byonna gwe birinako obuyinza. So omutonzi yakuwa okumanya okw'enjawulo mu buyinza bwe n'amaanyi ge. So si kituufu era oba okoze omusango okulya muno n'obwaba mulamu n'obwaba afudde. Kubanga waliwo n'ensolo etategeera naye oluusi naye nga tesobola kulya ginewaayo. Teziriiyo? Nga tesobola kulya ginewaayo. So kati ensolo bw'eba tesobola kulya ginewaayo gwe omuntu otandikira okulya muno. Abali bakikozeeko muwanike omukono Ssewamala abasonyiwe. Temuliimu? Baba tebamanyi. Ebintu ebyo tebibaamu bumanyi.
tebamanyi beekanga abalidde eryo baliyita bbanja. Oba olina bye wasobya ebikwetaagisa okutereeza oba tewategeera byafaayo bye tubadde tukola ki bye tubadde twogerako, era bw'otategeera byafaayo okomeekereza okoze ki okoze ensobi. Okiwulidde? So twongere okunoonyereza ku byafaayo byaffe eby'obwakatonda bwaffe eby'enzikiriza yaffe eby'ebika byaffe tusobole okubeera abamanyi n'okukola ebiddako. Mukiwulidde? Mutandike n'okuwandiika ebyafaayo by'ekika kyammwe bya famire yo ng'abazungu bwe bakola. Ebintu ebyo omwana abisangayo n'abisoma n'asoma ne ku jjajjaawe wa 20 n'emirimu jjajjaawe gye yali akola. Owulidde? Ne jjajjaawe mmanyi jala kubasomesa na ku kino kubanga ndaba mwakiriza tuwulirize era tusome. Buli omu omutonzi mu nsi muno nga bwe tutegedde nti omuntu guba mwoyo gwajja buzi era ekiseera bwe kituuka gukola ki guddayo. Kati omwoyo ogwo buli mwoyo gwajja mu nsi oguli mu ggwe oguli mu nze oguli mu oli gwajja guyina ebikolwa byagwo oba kye guyina kukola mu nsi muno. Y'ensonga lwaki tetufaanana buweereza. Tetufaanana buki? Omuzungu omwana bw'azaalibwa bw'ati omwoyo ogwo gutandika okukulaga omwana oyo kyalukola ki kyalibeera ate mukiraba naye ne mukibuusa amaaso olw'okuba twagoberera bye tutalina okugoberera. Kati omuzungu omwana oyo amulaba nga muto n'ategeera omwana abaana babaako obuzanyozanyo bwe bakola ki bwe bakola bwe bazannya. Kati ono mwayigira nti omwana ono alimu omwoyo bwe guti era alikola kino. Owulidde? Y'ensonga abamu bagenda ne basoma n'okusoma diguli ne bazeetika n'akomeekeza nga tafunye na kyakukola nga talina kyakoze. Owulidde? Abo Walukaga be yayimbako. So eyo mukyayina oba muzungu aba ategedde nti omwana ono omwoyo gumulimu gulina kukola kino era ekintu ekyo kyamuteekamu ne mwoyo gwe ne gukitambuliramu era n'akola bulungi obuweereza obwo. Waliwo abaana mu butonga ye ayagala nnyo okuvuga ebigaali, akola bigaali, akola biki ebyo oba omumanyi kyalivaamu. Waliwo ate akola okuzimba obuyumbayumba oyo oba libeera muzimbi n'ebirala bingi abaana mubamanyi bye bakola. So twali ate muntu atalina magezi mu nsi muno wabula enteekateeka y'omuntu oyo kubanga ebiseera ebisinga ogenda kunoonyerezaako ku bagaga bali mu nsi muno nga basinga tebakola ki tebasoma nnyo ba P7 bakyamusanvu bakyakutaano bakyamukaaga naye nga be bakozesa ab'amadiguli. Mukitegedde? Kati kiba kitegeeza nti omwoyo guli gwakola kye guyina okukola ku muntu oyo yakola ekyo n'afunamu kyalina okufuna. Kubanga ekitali mu ggwe tosobola kukikola bulungi ate tosobola kukomeekereza ng'okifunyeemu. Ndowooza essomo eryo tulikomyawo tukomaawo tukomaawo genda mu maaso dakiika nga mmeka nga 2 nga 5 dakiika 5 ekitundu kyaffe kiweddeyo. Soma tulabe. Ezo ze ndyo 5 ez'obutonzi ezizze zeeyawula muveemu enkerettanya ensajja n'enkazi. Enkerettanya ensajja ye muntu nsolo kijjolooto ssennambi. Enkerettanya enkazi ye nassanga nassolo era nga eyo y'entandikwa y'abantu ababereberye ffenna mwe tuva. Mukitegedde? Kazi babagamba nti Adamu ye mbereberye ne Hawa. Ekyo si kituufu. Ndowooza mukitegedde. Abantu batondebwa nga 2 muntu nsolo kijjolooto ne nassanga nassolo. Lwaki babayita muntu nsolo ne nassanga nassolo? Osuubira lwaki
bagira manya ago agafaanana bwe gatyo. Anayinza ogezaako. Kubanga obviously baali bisolo oba bava mu lulyo lw'ebisolo. Weewaawo ekituufu baali nsolo kubanga baali bantu nga baali bantu, naye olw'embeera gye baalimu nabo baali mu ttale, baali bafuuyibwa empewo, bakubwa enkuba, nga n'omubiri bwe gufuna empewo gumera ebyuya. Bino ebyuya by'olaba bijja lwaki? Lwa mpewo. Kati omutonzi n'akola ekyo okufuna ekyambalo oba nga bulanketi ey'ekisolo ekyo. Ensonga lwaki? Ebisolo biba n'eddiba egumu, biba n'ebyuya. Kati bajjajjaffe abo mu kifaananyi ekyo kye baalimu, yadde baali bantu naye baalimu balina ebyuya nabo era nga balinga ensolo. Singendo sabalangira lubanga wa byonna amanyi n'obuyinza byonna biri mu ggwe. Zuno ntuma, zuno ntuma, zuno ntuma leero yonna ssebo gyono ntuma nagenda n'assanyu. Lugendo lwange lwawala naye nkulembera, yeggwe ennyota emyamyasa mu kitiibwa ekingi. Sisobola kujeemera mu byonna by'ontuma, sandukeyo omwoyo gwange mu nyenye y'eggulu. Zuno ntuma, zuno ntuma, zuno ntuma leero yonna ssebo gyono ntuma nagenda n'assanyu. Kansanyukirenga mu ggwe omwesigwa, Kitaawo gwe yayambaza omubiri gwe. Kansanyukirenga mu ggwe omwesigwa, Kitaawo gwe yayambaza omubiri gwe. Zuno ntuma, zuno ntuma, zuno ntuma leero yonna ssebo gyono ntuma nagenda n'assanyu. Zuno ntuma, zuno ntuma, zuno ntuma leero yonna ssebo gyono ntuma nagenda n'assanyu. Ayi Katonda wulira
kati erinnya ery'ekikristo ogambye ani? nze mbadde generosa. Generosa olizizaayo e Roma, kati yeronze erinnya ki? nze nakitinda nabatinda. Nabatinda ery'ekikani? Nasuuna Nabatinda. Akyetonde Katonda namugereka liso ddene lugaba byonna. Laba omuzaana we ono Nasuuna akomyewo mu kkubo eggolokofu eryamutonderwamu, era erinnya ly'Abaroma amaze okulizaayo lirinnya ennyonyi ligenze. Okuva n'olwaleero yenna batindira Nasuuna. Tusaba emyoyo gy'abajjajjaabe gimuwe emirembe, gimuwe obulamu obulungi, gimuwangaaze era gimuwe ezzadde erinaamuwulira n'okumuweereza. Jjajja Kitinda ne Nabatindira, tusaba omuzaana ono nga bwe mwamukola bwe muti ne mumukuuma ne mumuwa obugabirizi ne mumuwa ezzadde ne mumukola bulungi. Tusaba ezzadde lye limulabirire era mumuwe obulamu obulungi, mumuwangaaze n'emyoyo gy'abajjajjaabe. Wadde asoma ddiini ki? Kya kirokole. Nga bakuyitaana abalokola tebalina manya. Bampita Luwedde Joyce. Joyce yani? Joyce Luwedde Joyce. Kati olonze erinnya ki eridda mu lya Joyce? Tolina? Banabba namuwa erinnya. Nambaga Luwedde. Naamala Luwedde. Naamala Luwedde. Akyetonde Katonda namugereka liiso ddene lugaba byonna. Laba omuzaana we ono akomye mu kkubo eggolokofu eryamutonderwamu, era erinnya ly'Abazunza lizizaayo. Okuva olwaleero anaayitibwanga Naamala Luwedde. Tusaba omuwe ekyokulya n'ekyokunywa, ensawo ye obutabulamu ejjamba, emyoyo gy'abajjajjaabe gyonna gimutabaalire, omuwe amaka amalungi, omuwe ekyokukola, omuwe ezzadde, era Naamala nga n'akazadde w'ensi eno omuwe ebirungi byasinga okwetaaga weewaawo. Ate osoma ddiini ki? Nga bakuyita ani? Kyobe Kenneth. Kyobe Kenneth. Olonze erinnya ki? Lya Lubanga. Lubanga Kyobe. Lubanga Kyobe. Akyetonde Katonda namugereka laba omuddu ono akomye mu kkubo eggolokofu eryamutonderwamu, era erinnya ly'Abazunzi amaze okulyegaana olwaleero. Tusaba omuwe obugabizi, omuwe ekyokulya n'ekyokunywa, ensawo y'obutabulamu jjamba, emyoyo gy'abajjajjaabe egyo gimutabaalire, afune emirembe, afune ezzadde, afune emirimu, afune obuweereza obulungi mu nsi muno, era afune obuwangaazi weewaawo. Anaayitibwanga Kyobe Lubanga. I'm very proud to see you. Ate asoma ddiini ki? Musiraamu. Nga bakuyita ani? Aisha Bitamisi. Bitamwesi? Bitamisi Aisha. Bitamisi lye ly'ekika. Bitamisi lye ly'ekika. Bulya ddiini. Kati ago gonna tetugeetaaga. Eriryo erinnya eryammwe Nakagwa. Nakagwa. Kati olonze erinnya ki eridda ku lya Nakagwa? Nakagwa Nakayaga. Nakayaga Nakagwa. Nakayaga Nakagwa. Akyetonde Katonda namugereka liiso ddene ligaba byonna. Laba omuzaana we akomyewo mu kkubo eggolokofu ery'owamutonderamu, era amanya g'Abazunzi gonna geeganya okuva n'olwaleero agazizaayo. Tusaba omuwe okulya n'okunywa, okufuna n'okunyweza ensawo ye obutabulamu jjamba. Laba n'emyoyo gy'abajjajjaabe gyonna omuli abalongoosa gimutabaalire, afune ezzadde eddungi, amaka amalungi, eyagalire mu nsi ye gye bamutonderamu,
emirembe gyonna weewaawo. Adde osoma ddiini ki? Musiraamu. Nga bakuyita ani? Namakula Hajara. Hajara Namakula. Olonze erinnya ki eridda ku lya Namakula? Hajara tulizizaayo Buwarabu, kati twagala Namakula. Olonze erinnya ki eridda ku lya Namakula? Ery'emyoyo. Toyina? Bulamu. Bulamu. Bulamu? Na bulamu sibitegedde. Erinnya ki? Namusoke. Nedda Nakayima. Nakayima. Nakayima Namakula. Weewaawo. Acha etonde Katonda namugereka lisedde ne ligaba byonna. Laba omuzaana wo wuuno akomyewo mu kkubo eggolokofu eryamutonderwamu. Tusaba okkirize amanya g'Abawarabu gonna ag'Abazungu agazizaayo. Olwaleero n'ayitibwanga Nakayima, Nakagwa, Namakula, Nakayima, Namakula. Kyetonde Katonda tusaba omuwe okulya n'okunywa, okufuna n'okunyweza ensawo y'obutabulamu jjamba, omuwe amaka amalungi, abaana abalungi, emyoyo gy'abajjajjaabe muli abalongo abalongoosa gimutabalire, asobole okweyagalira mu nsi eno gye bamutonderamu weewaawo. Katonda kwe yayolesanga atonda ensi, kubenga nange kubenga naawe tukweyagalizenga lubeerera. Emirembe gibenga naawe nkwagaliza, gitwale gijjo gitwale bambi, gibenga naawe kubanga nange njagala. Emirembe gibenga naawe nkwagaliza, gitwale gijjo gitwale bambi, gibenga naawe kubanga nange njagala. Okwagala kwa Katonda kwe yayolesanga